batini ati wedding webale ngalona ya tupola pola mbola pola mchana popote pola pola awene pili ready in what in Sunday school but in Sunday school not touching iwa dowe ya kuzi watari maga keke ya madara tusaliwe kwa toli kuna gezo mkwano ana tutege sana amagora baje yango florekeno kampuni ya tegalo pasaliro mukisa mwebale kubera kyakola birako kirungi emperekeze ziri awo menamusoke mutuwulireko emikono gyonna ndaba tekuli mpeta njagala mulabire ku mukulu munamu amina temwerabira tino takinga tiwat banaye mwebale kujja mukama batuweera omukisa. Congratulations once again. May your marriage be blessed. Amen. Engalo ez'amaanyi eza kumpi. Ladies and gentlemen. Tumwongere engalo ez'amaanyi basobole banyabo. Sebo kumpi live okwebaza nnyo tukwebaliza ddala webale nnyo webalire ddala mu mikwano kusalawo okubeerera ddala mu mukwano gwa engalo ya Yesu omwami Mathias. Abasebo ne banyabo nja kubasaba nate tusooke tudde waggulu babuulire tusooke tudde waggulu omusumba Lydia nja kusaba osembereko kumpi wano tugenda kutambulira mu 5 yemu omuyimbi Kofi Live yatulekeddewo ate tugule omukolo guno officiating tuteeke maaso ga Katonda n'oluvannyuma ate mbabuulire kiddako. Thomas, you're going to be leading us into the national anthem. Thank you. Mukama yebazwe. Hallelujah.
olunaku olulungi luno atukoze obulungi obutenkanika bannange nsooka okubeebaliza ddala abakyala n'abaami mwebale kutwagala olwa mutabani waffe Masiyasi ne muwala waffe haleluya banyaniriza kugulawo saala twewumbeke tusabe. Kitaffe Taata omulungi tukusinza tukuwa ekitiibwa Mukama tukugulumiza akawungezi kano akalibasebwa Taata tukuwa ekitiibwa olw'ekirabo eky'obulamu Mukama tukugulumiza kwatukuŋŋaanyiza ng'abaana ab'endemu Mukama tukwebaza olw'olunaku olulungi Katonda abakatonda olwo lwewateekateeka Mukama ku lwa Masiyasi ne Isaac Katonda age Taata tukweyanziza mukwano gwange ssebo weebale omusumba omulungi weebale gwatwagadde weebale Mukama Taata Kabaka abawadde ekisa ekyokugumiikiriza paka ku nkomerero y'empeta kitiibwa ky'amanga mutukuvu ssebo Taata era ne mu kiseera kino Mukama olunaku luno tuluwonga mikono gy'Omukama lubeere lunaku lulungi essanyu lyeyongere omwoyo mutukuvu oyagabe essanyu libukale ekifo kino kyonna Mukama w'abakama Taata abakazi n'abasajja abaze okujagulizaako Masiyasi nannyini eggulu n'ensi tubugaane essanyu mu linnya lya Yesu n'abataana bakutuuka ku kkulu eryo Mukama nabo bakolere ng'ekisayi Katonda nge tukwaniriza omwoyo mutukuvu twala ekifo ekyokumwanjo buli ekigenda okukolebwa kikolere wansi w'okubeerawoko okuyita mu Yesu Kristo Omunazaalesi weebale Yesu weebale Mukama. Katugende maaso ne national anthem. Rekwanga lyaffe Uganda.